atannayitaayita yatenda nnyina okufumba. Kale nno, kugamu kugenkuleetedde olunaku olwaleero. Mwe muli omwana eyazaliddwa nga talina lulimi so ng'ate alina ebitundu by'ekyama bya mirundi ebiri. Toseetuka ago n'agasingawo g'oba olindirira mu bujjuvu. Nkwaniriza nate mukwano gwange nkwebaza egyo gyonna gy'otuusako engalo webala ate kwenoonyeza ekigulira amagala eddiba. Amanyi nze Omumbejja Aisha Nassolo wanofunirawo gonna amawulire nga bagagenze maaso mu ggwanga lyattu Uganda ssaako n'amawanga agatwetolodde ku ba celebrities bo bonna. Kale n'olwekyo gwampulira omulundi gw'ogusooka subscribe nga mukwano gwange ate ojja kwejjusa gwe subscribe nga tulokalire ebisigadde obindekere. Kansandikirewo obutakumalira budde era nga sinnagenda wala kansooka nte nkutegeeze nga leero weze emyaka enabeddu bucha omukulu ono yali ayitibwa Dani Mukisa oba abangi gwe bali bamanyi nga Danzi ku mapeesa bucyafa leero giweze emyaka enabeddu era bambi nga tusaba Katonda agene maaso n'okubeera nga bambi omwoyo gwa gw'omuza mirembe ateera agulamuze ekisa era yongere okubeera nga agumya emitima abako ab'enganda ssaakate n'ab'emikwano. Ono kinajjukirwa nti yategebwa butegebwa n'akubwa abazigo era n'oluvannyuma bambi nakkirira eka ganga. Kale nga tongera okubeera nga bambi tumusabira kwaze zimu ku talents ze twalina mu ggwanga lyattu Uganda. So ng'ate eyo mukwano gwange nvuddeyo ate nno munnange ab'ebijambi yabazzeemu buto batandikidde ate munnange wali wennyini we bali bakoma era nga bwe twogerera bagenze ne basula ate ebibaluwa bino bikiro kitwala omunaku. Era ku mulundi guno babadde balabula ate bantu b'emakindi owesti era webatyo ebibaluwa babisuula ku kiro ekyolunaku olwokubiri era webatyo ne baddamu ne babisuula ku kiro ekyolunaku olwokusatu webatyo nga babalabula nga webagenda okukola ki okuddamu okubeera ng'ate babatemaatema buto. Wabula bannange twongera okubeera ng'ate tusabire eggwanga lyattu Uganda kubanga ebigenda maaso byo tebitegerekeka n'akamu n'akeddagala buli omu waali agumye munne naye nga wono we tutuuse bannange tugenda kufa. Wabula nze nga kyensaba abantu buli omu yeekuume ate buli omu ssabira eggwanga lyo ssabira famire yo naawe ng'omuntu tewejja mu ssaala mukwano gwange. Wabula ng'ate ekisinga okubeera ng'ate kitwewunyisa nti ate abantu be bagamba nti nno be bavunaanibwa kw'ebyo baakwatiddwa era essaawa eno bali mu kkomera nga yoyo omukulu Honorable Segirinya Sakati ne Honorable Alan Ssewanyana era nga y'ono omubaka w'e Makindye West. Essaawa eno bali mu kkomera wabula ate era tulaba ng'abantu bazzeemu ate ne bakola ki ne bagenda mu maaso n'okubeera nga baddamu buto okusuula ebibaluwa bino. So bannaye kiki ekigenda mu maaso? Nze nange nkikulekedde kuba nange mukwano gwange nga w'okyebuuza munnange nange wenkyebuuza. So ng'ate eyo munnange nvuddeyo baneeno bo abaamenye ekkanisa ya St. Peter's e Ndeeba webatyo nabo bavunaaniddwa. Jjukira nti baali bakwatibwa era webatyo bagenze maaso n'okubeera ng'ate bakola ki? Bavunaanibwa. Kyokka ng'ekisinga okwewunyisa nze ekisinga okubeera nga kinneewunyisiza ddala nti abakuuma ddembe be bamu ku bano abaakola guno gw'okubeera nga bakola ki bamenya ekkanisa eno. Mwalimu abasirikale bana balambirira aba Uganda Police Force baneeno baakirimu ddala n'abalala abakungu abanene baakirimu era bonna we twogerera munnange bavunaaniddwa era nga ku gimu ku misango gye bagenze maaso n'okubeera ng'ate babavunaana kwe kukozesa obubi ofiisi zaabwe obuli bw'enguzi ssaakaate n'emisango emirala. Era bano we twogerera basindikiddwa ku alimanda epakanga ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwa August ate omwaka ogujja ogwa 2022. So bannange ebyo bye bigenda maaso kirungi nti basobodde okubeera ng'ate bakwatibwa era tusaba bavunaanibwe ng'amateeka wegalagira. Bannange bano abantu abagenda mu maaso n'okubeera ng'ate bakola ebikolwa nga bino ate nga be bateekebwawo okubeera nga bakuuma abantu n'ebyabwe okubeera nga kwegamba be bandibadde ate bavunaana ate okubeera nga be beetaba mu bikolwa nga bino bannange kiba kitwewunyisa nnyo nnyini ddala. So ng'ate munnange ne baana babadde baferera mu linnya lya CBS, BBS, Sakati ne Aromatic Entertainment batyo nabo babanywezezza bubi nnyo era we twogerera nabo bali wali ate ku poliisi bagenze maaso n'okubeera ng'ate bakola ki babasuulira enkesi era we batyo ne babanyweza era abajulizi we bali nnyo bavuddeyo wali ne bawa ate obujulizi bwabwe omunaagamba namuwa ssimanga 80,000 mwemeka simanya nga ampandiise mu kibiina kya Romantic Entertainment omulala n'agamba atenze namuwa ssente weziti simanga banfunire omulimu mu BBS ku BBS Telefine. Kale kwegamba buli omu yabaddewo ng'ayogera bibye engeri gye yakola ki omufereone engeri gye yamuferamu ng'amuggyamu ssente ezenjawulo
njawulo naye ng'abasinga obungi babafera babajjako za romantic entertainment nga bambi babasuubiza nti bagenda kukola ki, bagenda kwegatta ku kibiina ekyo bagene maso n'okubeera nga ate bakola kibazannya. Wabula ng'abantu bonna bonna abakola ebikolwa nga bino ffe tubavumirira olw'ensonga nti abantu batwala ebbanga ddene ennyo nga bazimba erinnya lyabwe naye ate abantu nga bano mu butuufu erinnya eryo ne balyolonera mu buddakiika buddakiika. So bannange ffe tusaba nti buli omu aba akwatiddwa ng'agezaako okwonoona erinnya lya munne avunaanibwe nga we kisoboka kubanga ekyamazima abantu bazimba amannya gaabwe naye ate olina avaayo n'azannyira mu linnya ly'omuntu enzannya ey'ekika ekyo n'akuvumaganya wonna w'otambula naye nga ate ggwe munnange tokimanyi naako kumbe ye byakola toyinza nakkeera kumakya kubiteebereza. Wabula ng'ate eyo mukwano gwange nayo nvuddeyo ate ye pato Uganda jjukira nti najjako waneno ne nkutegeezako nti omukulu oyo yakwatibwa. Omukulu ono abeebuuza y'ani eyooyo eyalinga atuwa amawulire ga Fred Lumbu ye nga omulabawo mu kifaananyi. Wabula amawulire amalungi gali nti yagenze maaso n'okubeera ng'ate akola ki ateebwa era bw'atyo yatutegeeza nti ne Lumbu ye Fred Lumbu ye tumulinde essaawa yonna naye ajagenda mu maaso n'okubeera ng'ate akola ki ateebwa. So ng'ateeyo omukwano gwange nvuddeyo ate ka nsembyeyo lino eggulire mu butuufu nange eryanneewunyisizo kamala kubanga kino mbadde nange sikiraba nk'obulamu bwange bwonna nasoose kiraba kwona omwana nasoose kwegamba bannange byewunyisa. Vidiyo eno ngirina naye ekyamazima sisobola giteeka wano ku channel olw'ensonga nti wengiteerako munnange tuyinza ate okukola ki kachano kafe bayinza okugenda mu maaso n'okubeera ng'ate bakakyankalanya bingi nti ebifaananyi bambi. Kale tebinyuma nnyo kutunuulira kye kyamazima era naawe w'obirabako kabi ebifaananyi nga w'obirabaawo biba bijja kwesitaza. So ng'ate yo vidiyo ate yo sisobola kubeera ng'ate nkola kingi teeka wano naye ate nga ngirina era eraga buli kimu ng'omwana bambi we yabadde akola ki we yazaaliddwa like engeri gy'afaananamu bambi. Wabula ng'ate omwana ono ekyamazima byabaddewo ebiti bine nno byabadde ate wali Mayuge district kyemanyi abasinga obungi district eyo mugimanyi era ng'ono omwana bambi gye yazaaliddwa. Omwana ono yazaaliddwa nga talina lulimi ng'ennyindo zaaziba ng'amagulu geefunya so ng'ate alina ebitundu by'ekyama bya mirundi ebiri alina ekitundu ky'ekyama eky'omuwala ssaako ate n'ekyaki n'ekyomulenzi. Kino kyewunyisizza nnyo abasawo n'abantu ababadde awo era mu speech omusawo gye yawadde yagambye nti kino eno kesi nga tebagifunangako era nabo bagambye tebamanyi ki kyebagenda kukola kubanga gwe mulundi gwabwe ogwasuse bambi okola ki okufuna keesi eyeefaananyirizaako weeti. Wabula bo mu kwogera kwabwe bagambye nti ebiseera ebisinga ekireetera abakyala okuzaala abaana nga bano nababatuusangako abaana ebika bineeno omwana n'azaalibwa nga kwegamba bamuzadde talina magulu, omwana yazaaliddwa talina mikono, ono yazaaliddwa talina matu, ono yazaaliddwa talina nnyindo, waliwo n'abazaalibwa nga tebalina nsusu. Abasawo ebiseera ebisinga bwe baba boogera ku mbeera nga zino batera okugamba tekyo kiva kubeera ng'omukyala oyo we yali ali lubuto alina bikemiko ebikambwe bye yakozesa oba bye yeesembereza ne bimuaffectinga kwegamba ne biaffectinga omwana ali munda oba nti abantu nga bano abakyala abamu baba balina ebiragalalagala ebyenjawulo bye bakozesa ebiri dangerous eri obulamu bwabwe ng'ate bo bambi tebakola ki tebamanyi. So bambi that's why kiri advisable nnyo omukyala oyo yenna ow'olubuto bambi genda mu antenatal genda bakukebere bakebere baby condition gy'alimu ate nawe olina okubeera omwegendereza olina okubeera nga ogoberera amateeka g'abasawo kubanga eno y'ensonga lwaki abakyala abasinga obungi bambi azaala omwana ng'omwana bambi takola ki tategeerekeka nnyina w'omwana ono olwalabye ku mwana ye nazirika simanyo bakati yazze engulu naye nga genda sembeyo okufuna galaga nti omukyala olwalabye ku mwana bambi n'akola ki nazirika. Naye nga bambi abakyala buli w'obeera ng'ofunye olubuto wooti manya ki ky'olina okukola genda mu ddwaliro mirempe k'abasawo ze bagambye okumira teweegeziwa zagamba nti aa nze ate oba munnaye mpulira jja simanga abana abakyala b'okukyala batunda eddagala eryo n'ogenda n'ogamba k'omale gagula eryo eddagala eryo ddungi naye ate olina okulinywa ng'omuntu alikuwadde omwekakasa si ggwe okumala gava eri n'omala ganywa bintu bitategereka ebintu ebyo bigenda ku affectinga omwana wo okitegedde. Genda mu ddwaliro ezzungu bino ebintu kati ennaku zino bya sayansi genda bakebere omwana ali mu position ekyali atya buli kimu kati bakikebera ng'omwana tannaba na kuzaalibwa omwana wo ne bamukebera ogenda n'okuzaala omwana ng'omanyi mwana ki gw'ogenda okuzaala naye ekyamazima abakyala bamubeega yaliira tayagala genda mu ddwaliro eddagala lye bamuwadde abasawo tayagala ddimira tayagala kwegamba ye n'abeera okuva lwafunye olubuto paka wazaala bamubazaalira na waka talinnya mu ddwaliro abamu webesangira nga balina siimu ne bamusiiga abaana abalanga alina ebirwadde eby'enjawulo ne babisiiga abaana kwegamba oli n'azaala omwana nga tategeerekeka naye nga tekivudde ku bugayaavu bwe abamu ne
babisiba ku ddogo manya baamuloza ate neiba wange ye yankoze bino naye ng'ate ekyamazima kivudde ku bugayaavu bwe so bannanga abakyala womanya nti oli lubuto bambi weeberere muguna omulembe buli kimu kyagonda genda mu ddwaliro kina mudoiro sobolo kubira ngate bambi ofuna obuyambi omwano yali munda mutase obosazewo omukuza ate bambi folla bango muzala ali mulamu ekyo kijja kusoboka singa obogenze mu ddwaliro ne bakukebera ne bakubulira eddagala lyolina okukozesa kwegamba buli wofunyamu obuzibu n'ogenda mu ddwaliro ne bakola ki ne bagenda maso n'okubira nga bakutereza ne webuuza ku basawo teweefuula mugezigezi ebintu ebimu baganda bange byatusukako ensonga lwaki osanga nga mu kiraasi mulimu abaana ab'enjawulo naye nga buli omu ayagala kusomerera kikye ono n'osanga ng'asomerera kubeera lawyer ono accountant ono doctor ono teacher kwegamba buli omu ayina ebintu bye eby'enjawulo byagala okubeera nga specializingamu okitegedde so kati w'omanya nti nno gwe oyinza okuba oba oyina omulimu gwe gw'okola si gwe ate musawo buli omu muleke akole omulimu gwe tegedde woba yagala bya finance genda ononya abakugu mu ebyo woba yagala bya bulamu genda ononya abakugu mu ebyo woba yagala basomesa genda ononya abakugu mu ebyo wabula gwe tewegezi waza kwagala okole emirimu gyonna egy'abasawo ogyekolereje ojja kwereetera obuzibu genda mu bantu abakuguka mu ebyo basobole okubeera ngaate bakola ki nga bakuwa amagezi ku ekyo kye baakugukamu kuba gwe tewabikuguka mu ebyo oyinza okuba oli mugezi nnyo alhamdulillah oli looya naye ate toli musa obwaloya bwo bukola eri mu kkooti tebugenda kukola mu ddwaliro so bannange baganda bange tweberere mu bintu ebimu ebizibu ebimu ffe tubyereetera abakyala abasinga obungi abazaala abaana bali mu eno condition kiva ku bugayaavu bwabwe waneno nga bakyali lubuto awo bugayaavu awo we buva ebyo bye bakozesa abamu baba bafuuwa enjaga bakozesa biki bikomikozi ebyenjawulo tebeefiirayo biba bannaye byaffectinga omwana so bannange kyekyo kye nsobola okubeera ng'ate mbagamba kansuubire nti mu kyenjogedde oyina munnange ekyopiikinze mu kuba waneeno munaye tuliwo okubeera nga tuwangana ku magezi mu bintu ebyenjawulo wano nkutuusaako amawulire agagenze maaso mu ggwanga lya Uganda n'amawanga agatwetoolodde naye ate sikoma okwo buli kye nfuna nga mmanyi kisobola okubeerako omuntu wange gwe kiyamba wano yasubscribinga wano ku channel yaffe eri mmanya g'omumbejja Aisha Nassolo fuba nnyo laba nga at least ko njija n'enkimutuusako oboolyawo abamu kumwe muba mubimanyi abalamu batemubimanyi so manjagala mpe ku mukisa abo ababadde tebabimanyi babitegere kubanga ekyamazima bwe bulamu mwe tutambulira obadde muwuliriza mulungi okuva gye ntandikidde pakati wano we nkomekereza bwe bali kubeera ng'ate owuliriza nkwagala nnyo nkwagalira ddala munnange Katonda akunkuumire wabula nga nkomawo n'amawulire amalala mangi nnyo mangi ddala kale n'olwekyo tosituka oba oyagadde vidiyo eno ngenda kusaba ogiwe thumbs up munnange oba otuuse essaawa eno nga tonasubscribinga bambi subscribinga mukwano gwange ate teekako n'akadde kubanga wetakateekako tojja sobola tefuna mawulire malala genja genda mu maaso nakubeera ng'ate nkola ki nga nkola naye nga musule bulungi baganda bange mweraba tunaddamu ate olunaku olw'enkya.